abantu bennalina okuexplainira be baana bange era nagamba bwe natuuka wano lwenjo bannyonnyola era ne ntula wansi ne mbagamba nti Esther Ezekiel lives boom ne mbannyonnyola and thank God tebategeera. So anyway, ndeka. Oba nyununa, oba kiki, ndeka. Cho ukolelela eggulu lyo. So in my life, my God, my family. Nze mbabuulira my life. Kutambile kula mwangu wa mbeda zangu.